Magezi g'Abaganda olwaleero akutuusiddwako Kimbo wa Kaboggoza, mutabani wa Ssenkungu ekikamula mu Bulemeezi. Ono naasinziira mu kibuga Pretoria mu ggwanga erya South Africa. Magezi g'Abaganda, obadde okimanyi nti mukamwana tayokyera ssezaala we kasooli nawankubadde omugonja? Magezi g'Abaganda, obadde okimanyi singa mukamwana ayokya omugonja oba n'ayokya omusooli, munnange n'abiwa ssezaala we, oba munnange n'abitikka omwana yenna abitwalire ssezaala we alye ku mugonja oba ku musooli, obadde okimanyi olw'enfaanana y'omugonja n'omusooli, mwana wattu, ate ssezaala ayinza okutandikirawo okuwemuka eri mukamwana we? Magezi g'Abaganda, obadde okimanyi omugonja n'omusooli, obadde okimanyi nti ebyo ebibeera byokeddwa mukamwana biyinza ate obutafaanana bulungi mu maaso ga ssezaala wa mukamwana oyo, era munnange ne bireetera ssezaala oyo okuwemuka ate n'okukwatibwa obuko? Magezi g'Abaganda, obadde okimanyi nti ebyo biyinza okuviirako ssezaala ate okutandika okukankana nga yeyo endwadde y'obuko, olw'okubeera nti nno mukamwana we amwokyereza kasooli n'omugonja mu ngeri ey'enjawulo, ate bw'abitunulako ng'ate nabyo birabisa okubeera nga bimuwemula buwemuzi? Abaganda n'amagezi gaabwe byewuunyisa. Nze Kanoonya Juma, omulangira Nantatembeka afubutuka ebukerekere eyo mu Busiro. Bannange, mutwasizeko mu kaweefe gwe tuliko ow'okugula pikipiki manga, pikipiki entabaazi gye tugenda okwebagala okutuuka ku buwangwa bw'Abaganda yonna gye buli. Banegwena n'atusuula omukono. Pikipiki eno ezitowa obukadde nga 5. Osobola okutusindikirayo akakadde, 50,000, 30,000, 10,000. Banene, tutandikirawo kubanga ennyongereza teba ntono, oluwandagirize ku nnyanja. Oyita ku namba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri kasalaba 256 751 47 69, oba MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ekifundikwa kyaffe ekyobuwangwa n'ennono ebyaffe eby'Abaganda, wangaala. Magezi g'Abaganda olwaleero akutuusiddwako.